bulungi Bebi nkwata bulungi olaba kali ene simu gye najja eweero nojola anagiguze miliyoni 12 ezebweru ale no kankusese laba nno kyotamanyi nyina n'endala ogiraba kapyata yino muzigo ewunya kakao eno gyolaba nayo nagiguze miliyoni 25 tugende ffenna ebweru tugende ffenna ojja kunyirira okwate ku mige egyakabi oyambale ku ngoye ezakabi ojja kuba waakabi nkugambye ebweru wanyuma wali tewamanye eno Uganda ogenda kuntwalayo ndowooza okutwala obutwazi nange ninye ku nnyonyi ogenda ali nnyonyi naawe laba nno sokoleke nkubuulire va ku byene Uganda eri ebweru ennyonyi twazifuula bugaali ngenda okugula omunnyo ngendera mu nnyonyi ngenda ku dduuka okuleeta sukaali ngendera mu nnyonyi twazifuula bugaali eri namwe va ku bino ebyamagenda kyakugamba sabu oli mu ngoye zange ziweyagaliramu ama kiki kale nkwegayidde emu bbiri jamu engato zange ozimpe jamu lwaki omanyira lwaki oyambala engoye zitali zizo wajja kulunda kiki tonnegayirira nze oli mu ngoye zange zokwanyiramu lengera jamu toziteekaawo nazimpe wanene wabula bannange omanyira mulaalo gwe omanyira laba ne socks jamu nazo jamu lomokolomo ojja kukoma okuddamu okwambala ebitali bibyo jamu sagala kummanyira nti yanguwa siseka yanguwa nenkofira oli mu nkofira yange neba naye kifulenda olina jamu mpa mangu mpa sagala kummanyira mpa simanyina simu zange wazije kandabe nebula mulaala ate omanyira mulaalo mpa simu zange wano mangu mpa simu zonna nojjayo ze kweragira kawala nga bw'okwanye aba nno kale mangu jamu akakooti kange jamu okwewana eno saga gyakummanyira nze tonnegayirira ne mulundi nagumu tonnegayirira mpa saabya jamu kumanyira n'okumpa yanguwa saabya kummanyira nze tomanyi nnakuyo wajja kulunda ate nakwambala ngoyo zaffe tonnakujja ku ttale tonnasombayo biwata kubitwala waka maama yali eri amanyi nti gwe wagenze kulunda nte oli eno oli mukonsirisa jamu ne saati yange yanguwa tobuddeyo ng'oli bwerere gw'omanyi jamu tonnegayirira jamu yanguwa jamu sada ate kunzijako jamu nga sinnanyiiga jamu mpa gomanyi wabula omanyira mpa towenyiiza sinza nabikoze walaba mujamu ekwanyame mulana okobo azze weeraga nnyini weeraga nga wakola gyobadde omugamba mbuzizo nepale ng'olina muyange kale manjijjemu nayo jamu tolina kyoŋŋamba jamu epale yange goma wabula gwe nja kukubisa guno omuggogo gw'oluuze nti jamu epale yange yangu sawa byakuma somolula oba oli bwerere gwomanyi jamu gundi mulaalo tonkyankalanya mulaalo jamu gwomanyi muddeeyo ne mukwanira mu ngoye zitali zammwe ezo tozimanyi kati mbuulira watandika ddi okwambala engoye zange nze mbadde mmanyi togenda zama nasanze wali kuwaya lange nga zizo nkubuuza nga zizo naluli wazambala engoye zange neekugaana maama naggantuddamu kwambala engoye za munno nowugamba ndinea nekati saawa nizo zino zoolimu wabula omulundi olulako ndikusangamu nja kukuba embooko oba oliba nakawalaki oba oliba gwomanyi nja kukuba embooko nzikujjemu saa kuddamu kunyamba lyangoye kumanyoko mutanga muna kummanyi Dedi kati mbadde nkyakunyumiza bwe saagala kuddamu kummanya kumanyira kale nakugenda wamma kifu